ababana nga kitalo papa bamukubye tetukyali abana ennaku gye tuyitamu mbi tusabire amagezi gemba wa munywe bunywi temudda mukulya n'okunywa tolooza tukyanywa muganda waffe olimba oba wakanywa n'ojjukira papa ali mbulumi ne bikomawo kati temugenda kufa enjala ero munaatera owulira abantu abafa gwerinda tetukyalya bwe mufa mufiiririraani ffe twagamba tulina osooka okufa nga papa tanafa tumufiiririra bamukubidde ki ate waliwo kye bamukubidde empalana z'abana abasiru banuupu abanuupu bakubye Alien oba bakubye omuntu wa NRM yes Junior alina kibiina Alien yagoba ebibiina lanka bako yebaleko sebo ni KB Media kale sebo nawe kale engineer wasibyo te kale akati nze wenjogera right now ndi nja iganga wenyini rotuwe mada kantule kakati nze siri muwagizi wa nuupu siri muwagizi wa NRM teri kibiina kyempagira naye nze ndi ku ground wenyini we twabaddeyo ku mukolo ogwoyo MP ali mu kwesimbawo bwe bayita alibaawo Sauda oba njogere Lusoga kalyoka muntegeere bulungi mululi Uganda so kakati kyabadde bwe kiti abali mugamba nti meya wa Iganga Bam Lulenzi ye yapanza abana ba Nuupu okukuba Alien Skin nze sikirizaganya nakyo olw'ensonga Alien Skin we yabadde atuuka yatuuse jinja kuba ffe twavudde mu town nga batuliko mu maaso waliwo ekivubuka kino kye bayita Isa Soja kyeyisa mu mbeera za Alien Skin bwe kityo oba nsubira mutero kiraba era olumaliza okuperforminga ne timbe ennyimba za Alien Skin so kyamulindidde we bayita ku Meiro 2 nga kirina tiimu yaakyo Alien Skin n'aveeri ffe tuli ku boda yaffe nga kirimu ekivubuka kyogera na Alien direct ku simu ne kimukubira simu ne kimugamba Alien n'amugamba twakayita ku lutindo ku bridge tujja fene tuvuga pichi yaffe nga bo batuli mu maaso ne tugenda paka Iganga ngali ne talina buzibu abana ne bamwanyiriza buli kimu kakati Alien Skin yabadde mabega wa stage ejinja ne lijja nga tanaba kulinya stage ejinja lyayisewo buyisi ne likubaawo omwana kakati abavubuka ba Iganga nga baagala okugenda okubonga ku Alien Skin omukoona konti papa tusanyusa okulaba nga bali mu kuwaga bulungi kati abavuka ba Alien Skin waliwo oyo oba bamuyita mu chain oba biki yakubye omwana enguumi omwana n'agwa wansi tegera kati mbabulira olutalo ku lwavudde n'akuba omwana n'agwa wansi ne basitula omwana kati omwana gwe baakubye abeera mu ghetto mu katale ka Iganga emabega omwana ne bamutwala mu ddwaliro abavubuka b'omu ghetto ya Iganga ne bagamba nti bakubye kyali waffe ne bajja ne beegabamu emirundi 3 abamu ne babeera ku town council abamu ne babeera no ku laundi ngodde ejinja abamu ne bagenda emagamaga ompulira nze nkugambye siwagira Nuupu nze siri wenyalemu olutalo ku lwavudde muvubuka wa Alien alina omwana gwe yakubye ow'omu ghetto so baleke gamba mbu baamu yabadde mu district ye Kaliro yabaddeyo n'emikolo ompulira bulungi mu Iganga teyabaddemu yadde omukolo gwabadde gwa NRM abanuupu bavuddewa okuba Alien Skin mutabanyiwe oyo yakoze wagirabye wanje post bamu je yapostinze wagirabye anti kati bamu balina okozesa eyo chance okuyisaawo ebyabwe okitegeera sibe bategeere nya abantu okozesa chance post wagirabye anti ye kati abana bafango ne bakikyusizza ne bagamba nti banuupu okitegeera njali Skin buli wafuna omukulu w'ekibiina bw'avaayo n'agamba omukulu w'ekibiina bw'avaayo n'agamba ojoddemu wepanke Iganga abategeeza ki Alien Skin ajja kunsanga nkube bati bw'anaaba nkubye ajja kuba ng'agenda Arua oba ng'agenda mu district endala abantu bamugoberere bamukube ate agambe nti Bobi Wine okuba abantu eyo enkube y'ekidongo teriiwo omuntu aba alina ekibi kyakukoze genda ku poliisi amateeka weegali muwaabire bati teweenyumiriza mu kukuba abaana b'abantu b'otaazaala nti lwakuba olina amaanyi olina ganga buli kimu am free gwe nsinkana onkube
But Katondo ono gwe oloze kyakubiza Alien Skin abantu bazaakuba. Abantu bazza akolako obulabe be bamulondodde. Abantu banyiivu tebamukubye nti lwakuba wagira NRM. Teri asinga graffiti omuntu gyowagira NRM. Emulumulo alinga Edikezo ne Bebe Kuru. Bebe Kuru nobwo omusala ko omusayi kuvaamu NRM. Naye tebasobola mukuba. Abantu bamwagala. Abantu bamwagala, aba NRM bamwagala, aba FDC bamwagala. Ye brandinga bulungi. Bebe Kuru kwasa sasobola tochalenga mwana w'omuntu omusayi ne guyika. Negwe wenyumirize mu kuyiwa omusayi gw'abaana b'abantu. Nze Franka Katonda yantonda yamanyi onaku lwengenda okufa. N'olunaku lwengenda okuwangaala mu nsi. Alien Skin sinkana gwe weewerera okutta abantu n'okuba abantu. But nga bwe wansanga ne Junior bw'omba nina ekibi kye nakukola nkwate ontwale ku poliisi ekuliraanye tonkuba. Alien Skin bwe yakusanga abawo twali babiri Alien bwe yakusanga ojjukira. Yes, twali fembi. Alien nayagala okuteeka mu motoka y'emabega kkube. Yes. Nenkuwolereza Frank. Ng'ompolereza ku diiru ki? So namubuuza waliwo, namubuuza Alien Skin, ogamba abayaaye bo bankube, kiki kye nakukola? Ne nkugamba ebirungi, namugamba naawe n'okimuddamu ne mubuuza ebirungi bye nakukolera nga tobyogerako. N'agamba tugusale ize ne biggwa. But ekibi tulina okyogerako kuba gwe mulimu gwaffe. Nze ndi president wa TikTok. Ekibi bwe kijja nkyogerako. Bino ebintu bye baba bakubye balimu okwewe. Balimu okwewe. Alien Skin kyogamba nti abantu bazaakuba be bamukubye si banopu. Bannaye singa omukolo gwade gwa NRM lwaki tebakubye bantu bagenze bambadde yero bona nga bagenze mu kisaawo. Lwaki banoonyeza Alien Skin? Lwaki tebakubye graffiti omutujju? Ngoyinza ogamba mbu batuuze beeganga be bamukubye nga n'oluusi abamukubye bagenze bamulondoola okuva mu district ze tutamanyi. Naye bo tebaagala abiwulira. Ekyo kankibabuulire. Mwenyumirize mu kukuba abantu, papa waffe akuba abantu, papa waffe akuula amannyo, papa waffe amenya emikono, mukyenyumirizeemu. Bati Katonda gyali asasula. Abantu abamu balokole tusaba. Wekisirani gwe oyasama ki ebinyo ebikulinga ebiwala mu matako g'embizi. Ogenda kuba kivumo kiki. Olina amagezi otegeera obwongo babunyamu amazzi. Obwongo babunyamu amazzi Kisirani gwe. Waliwo yakutuma ogenda okusinkana Alien Skin mbazigwe Kisirani mbize no gy'oli amazzi kasasiro. Waliwo yakusaba ojjo sinkana Alien Skin. Waliwo yakuyita ku fangoni. Gwe masikini gwe agenda awunyeera amazzi. Wozunze obukofira, wozunze obukanzu, wozunze obukofira, wozinze obukosti, olinga n'emizira. Bane oba ekinyira kinene okigambe eky'ekisirani kino embwa eno kasasiro. Waliwo yakuyita ku fangoni masira gwe. Ta ku fangoni gwe abawo. Ojo zunzo obukooti mbuvumo bato ina kyakola. Waliwo byogera byonna birinako obukakafu Kisirani gwe. Byonna byogera birinako obukakafu. Alien Skin wamulide ko nga akugamba nti aba NUP be bamukubye, aba NUP basoso okuvayo kwewana nti be bamukubye. Olina byomanyi gwe masira gwe. Bwawulide ko nga Alien Skin agamba nti aba NUP be bamukubye. Waki ulide ko kuva mu kamwake? Bameya ne bakansala zisibe bavuddeyo nga beesoma. Nga beewaana nga bamukubye. Kisirani gwe wetukuwa obudde ate totufuula abasiru womalanga oludda nga weetonda nga bakusonyiwa. Abawo omusajja okubanga alina ebizibu byayitamu nojja n'otandika okusinika amannyo si birungi. Abawo ojja kusanga omwana wa fangoni akukuba akuttire wantu atodde mu kwesiba kwa Alien Skin naye nga faani. Omuntu ajja kusanga eyakukube. Akiramu togenda kudda wano kutandika kumanyira n'okusiriwaza. Gwe toya n'okumanyira abawo. Nawe tojja ngo yasamirira ebinyo kulinga ng'ebiwala mataka embizi. Ani gwotikirako ebinyo kijja kijinika ebinyo mbu Akiramu togenda kujja ngo yasama ani gwoterako ebinyo bikulinga ng'ebiyasa. Togenda kuleeta butumba bwa nakyo oyagala okuyisaawo. Ani gwe yasamira tekinaga netwa. Oyasamira ani embizi gwe.
ani gwe jyoterako ebinyo kisirani kinene mutogenda kujja waneno yasame bwaza kukyala ani yasoose okujja okwasama mu biba kubya byensikini okwasama mu biba kubya byensikini kijja kitika amanyi ani yasoose okwasama ani yasoose okuta omumwa gwe embizi abaana ba alien skin ani kisirani gwe yasama ani yasoose okwasama okumanyira abantu abanupo babadde banoonya mu kabina mugende mukombe matako gasiya bulolo ani asoso kujanga yasama gendo mukombe matako webize gendo mukombe mabina gendo mukube ngalo gasiya bulolo bijandika ebinyira kinene kisirani kinene abantu lwakuba wano yisawo wanyoko lwaki mujja mugwira na mujja muwunyera mulinganga eminyira jembwa we mwajja ku kitebe twaba mulinganga n'ekibanda jembwa kumanyoko ebyo byoleka waneno otujjukiza kasasiro lingamba bafundirira mutandise okuwalampa wama abawo nze muganda wange nkubuulira tokkiriza muntu kunafu yawe oba oyimirira ku mazima yensonga lwaki nze sikugenda munnyo ne oba owagirayo NRM yo kuba NRM yo erina byekukoledde nupu byetakukoledde kyekimu nange nupu erina byenkoledde NRM nga teri binkolera oba okitegeera oli waddembe okuwa submission yo oli waddembe okuwagira goyagala ate olina ensonga zo abawo eno wiki yona yiyo you must shine by all means awo sibyo tya Junior mwana anti ntandikidde mu kuyomba Junior ndio ogamba ensonga zeeyiganga twazigoberedde bulungi njagala tutereezeemu ko wano kyengendo soko terezaamu kyekya gravity akatambike yakoze gravity yabadde mu bende teyabadde yiganga okitegeera era kyasosezza gravity nga ono MP Simanyani gwe bagobye ku stage kyekyasezeza gravity gravity teyaseze mbulwa kuba bakubye alien skin ekyo bakitereezeemu ekyokubiri alien skin olukiiko lwe yabaddeko lwabadde lwa NUP lwa NRM si lwa NUP okitegeera Junior togenda kujja ku NUP bakukubire ku NUP tutandike okugamba mbu NRM ye yakubye Junior no okitegeera n'ekyokubiri alien we yafunidde obuzibu wabaddewo security yabaddewa okitegeera nga waliwo aba NRM benyini be bamukubye eggwanga lirina okutegeera amazima naye balema okudraginga nupu mu buli kintu ekitaliyo n'ekyokubiri ze kambabuulire abantu balina amaziga ebulindo abantu bakubwa Junior abantu bakubwa mu nkuuka Junior abantu bazze bakubwa okitegeera yes alien ayinza okuba nga yakula ebintu ebimu n'atandika bikyusa but still wabaddewo abantu abalina obusungu bwabwe nga bagoberera okitegeera Junior ensonga lwaki nti ne oba ofunye ssente sometimes oyinza okuvuga emmotoka mu kibuga nga weekengera muntu kuba si buli muntu nti omusanyusa waliwo boosanyusa ne boonyiiza kati alien alina abamuwagira yes which is okay badai adibe naye ate alina abatamuwagira abamuwagira bayinza okubanga bamuwagira because of violence obanga alina byabakoledde naye n'abatabamuwagira balina ensonga zaabwe oluusi baalumizibwa okitegeera kati n'ekirala ekisembayo kyenjagala baana bafuti soja bafangoni bategeere nti obukambwe n'okuvuma n'okukola ebyekisiru si bye bigenda okukuyisaawo wabula teeka ensonga yo bulungi ku mmeeza etegeerekeke nga woolaba nti olwaleero Junior Kyagulanyi abadde Mbaale poliisi terina gwekubye olalabyeko omwana yenna nga yemulugunya oba avuma nti ekintu bwe kibaawo wabaawo ensonga kati ekyo kyatuuseewo alien kyatuuseewo asooka abuulirize nti omwagala w'abangi nentuuka okukuba nga faani bange bonna teri avuddeyo kuntaasa kivudde ku ki ensi gweyagala gwe bagamba mbu ensi yamwaniriza ensi nga teyakwaniriza gye bakwaniriza n'okubibwawo tuula otunule kiki kye nakoze ekyagize n'enkubwa naye tuleme okuvuma buvumi n'okwagala okulaga nga we tumanyi okuwemula eyo nkola nkadde tuufu nnyo brother ebyange naye kati ku luno ndi timu abawo era mu nnyumba yange empandiseemu abawo amina beera waawo tuvaawo bagenda kumpu mubeere ng'ondifindinga yomba ne baseka daama
Nze nange simanyi kubavuma naye abo mbakubisa mazima. Kuba bayomba naye tebamanyi mazima. Amazima go gamanyiddwa nti omukulu yayanirizddwa bulungi n'avaayo bubi kya bulijjo. Kya bulijjo kukubira emizira n'otuuka ne bamala okukubira emizira n'okola ensobi emu. Nze ngenda kusigala mbawe ekyokulabirako. Omusajja yagenze n'awa statement ng'ayogera bulungi. We yatuuse n'agamba mbu Nuupu kirwadde. Era we yayogedde nti Nuupu kirwadde n'agobwa. Tulabyeko n'aba Nuupu awamu nga waliwo we tutuuka n'obaako ky'oyogera n'oyokya. Ne bakufuba. King Saha bamukubira ibanda kyogereko. King Saha bamukubira ibanda ng'ayogedde ekigambo akamwanyi. Ne bamubuuza lwaki oleeta ebintu bitali. Bamukuba. Tulina okukkiriza ekiba kibaddewo ne tukifunira solution. Alien yes. Tukunyoleddwako nnyo muganda waffe kuba sobola kwagaliza Munnayuganda munnange okufuna obuzibu. Kibi nnyo ekyakutuukiddwako. Naye ekyakutuukiddwako kivudde ku ki? Bw'oba otegedde we kivudde tereezaawo. Kandeke ne Momola ayogere. Kale. Hey, kale buli muntu asobola okuwumba ku kimwa kye wemba nnyingiddemu ate sirabwa mukamwa. Kati gwe kasajja gwe webale kugira kansooke nnindeko nalina amatwa agamu bangalala galinga ebiwujjo bya tulakita. Abaho Franka ekituufu oli ki? Abaho Franka ekituufu oli ki? Franka abaho. Nze Franka abaho. Abaho. Onyiriridde nnyo Alien Skin. Oli kasajja kirumira mpiri biri w'olumeno. Ogw'okulyengedde gwaku. Sirika abaho. Oyogedde obedda nkuli wansi omusajja omujjonkedde ate nga naawe okimanyi nti Alien Skin akubeereddewo. Ambeereddewo omujjonkera n'oleta ne kana akasajja kana akalina obugumba abukalinga ogundi kalinga obugumba bwe mananga kasamira Alien Skin. Bw'abanga Alien Skin owulira nga Abaho Franka yakuyisa bubi. Nga wano Junior ye yakuyamba nga bagenda kuyuzaga amatu olwo olubo olukulinga olwaggoonya. Novayo n'ogezaako okwagala okuyisa musajja kwa Alien Skin. Wano Alien Skin takulumbangako mu makaago gw'owuuba obugulu n'obwo obusolo obwakyamu obwo obwakugongobala n'ogenda ng'onoonya omusajja. Alien Skin takunoonyangako. Bw'obanga tosobola kuwa Alien Skin kitiibwa ng'era okyatambuzaako ogwo omumwa gwo ogenda oguzunza eno gw'obuukira ebitokota. Nga wano gwe kennyini olaga nti buno obudde oli kuba NUP dakiika emu bodde eri bw'oyasaamirira nti aba NUP babi. Abaho oli kasajja kabi. Mbadde sirabangako ku basajja banyankola abalinganga gwe. Kindaze nti Abaho totegera ate mu busiru olinga mbolo kubanga etegeere genda okuyingira mu bukyala. Abaho mu busiru olinga mbolo etegeere genda kuyingira mu mmana ekyo nkyogedde. Toyinza kudda ku Alien Skin nga bulijjo wano weeswantanga bwagenda jasiti yakusuubiza kabuzi. Nakusuubiza okulya akabuzi n'owulira nga wenna obwongo bukuweddemu. Era ate tubyawedde agenda kungulira embuzi byonna byawedde. Kyokka buno obudde ofutwanka amatama oli wano ku media oyasaamirira otunulanga enjatika z'amatako wenna olinga akagumba k'emmana oyasama ki Abaho Franka. Kubanga buno obusiru nnyinza obutabuddako naye gwe Franka Abaho gwe yagenda n'owunyiriza n'emmatako ga Alien Skin gw'oli wanajjonkera Alien Skin. Gwe kennyini agenda akwomberera ennyuma ya Alien Skin Abaho Franka ozimmenye okulaba ngo omanyira Alien Skin. Alien Skin takukombangako mu matako gw'ogenda omukombereza mu matako. Tuyinza kudda ku musajja nodda ku Alien Skin era Alien Skin akasajja ako kabi kakoze katya lwaki tebakukubidde eri lwaki abagundi tebakubidde eri lwaki tebakubye gundi lwaki tebakubye gwe wamusanga wamujjonkera yakkubako. Singa si Junior buno obudde olina kwekaba Junior kyovola bw'oba oyagala kulaba ng'omukomba mu nnyuma buli ddakiika kubanga Junior bwe bulamu bwo gwe bakuba oluyo olunoonya mpulukuka mayiro 8 amazzi. Toyina musuwa buno obudde weewozaako nze wamma Alien Skin bonsanganga tonkuba tonsanganga nze munnange ate ontwalanga ku poliisi nga lwaki bakutwala ku poliisi bakukube obugamba ne gaagakyama bagagolole tujja galigenda mu ddwaliro bakugolole gwe walumbe gwe. Eno watankuddeyo amagye ogenda tuwulira tiimu fango ne wetuwunya amatako ogenda tuwulira bwe tukiwuma ennyuma. Abaho Franka bw'oba tosobola kwewa respect n'omanya nti ono mukwano gwange mu bulungi ne mubi ngenda mubeererawo naye ng'okyavayo n'oyosama nonsense.
njagala ogambe alien skin yannoonyako ewange najja nga nkomberera sigwa okomberera abantu simwe mugenda muzunga mu maka g'abantu munoonya abantu entondo gwe baba bavuddeyo ne bamukuba kale ogambye bamukubidde yiganga era abeyiganga ebyo ebikolobero bye wakoze ebikolobero bye yakoze wawuliddeko nga alien skin avayo ng'agamba nti gundi ye yankubye oba bano abakubye be bavuddeyo nga bagamba nti tekinnaba kati wanene oli wano ofuntu obutamwa wenna olinga akagumba kamana owunya obugege mu mbolo oyasaamirira yenna ali awo alina ebisakiro by'amanege tannayiga na kusalabiza manege oyasaamirira abawo fulanka enough is enough Sarah alien skin mujje mukamwako please abaho tujja kuwa respect nga nawe ojewadde togenda kuddamu kujja kutuwunyiriza obwo obuvu bw'amatako bw'otannaba na kuyiga kukoza buvu bw'amatako luno olukubo lw'amatako tonnayiga kulooza oli ku musajja alien skin omanyira ekimala abaho flanka ekimala ebyo byowoza nti banange era nze abantu bafangwe ebyo bisimanya biki kyasaamirira gwo kirumba mulekenga kukyala mu bantu ne mubazuuza emize wagenda ko alien skin waliako ku alien skin waliokutte ku alien skin mbugalo waliokoze eki mwefuula nti kimanya bikoze bitya neracho siba NRM abamukubye siba NRM gwani yakugambye alien skin yavuddeyo n'ayogera oba oli wano weegula buganzi soko ogenda okole sajjale y'amanege go bakole sajjale y'embolo bagigolole bulungi werekerawo okukyama nawe obeerenga abasajja banno obeereko ku straight nawe abasajja banno babeere bakwenyumirizeemu naye bw'obanga tosobola na kutuula na mbasajja banno ng'eŋŋamba ogenda ozizunziza mu bakazi olinga ensalosalo z'amatako mukwano toyina ky'otugamba weesonyiwe alien skin gwe buli kyolaba ekigwa ku alien skin novayo n'ofuntu obutama yena kalinga akatalina mannyo mu kamwa oyasaamirira ki gwe bakubuuza nti alien yakukola ki ovayo n'owa nsonga ki ensonga ki gy'owa alien skin gw'oli muguzi wa zimalaaya alien skin yagulako ku malaaya yo oli muguzi wa malaaya wali olabyeko nga alien skin nti ogamba nti munnange alien skin yandiira malaaya yange ekyo kimanyikiddwa nti babaho fulanka oli muguzi wa zimalaaya wano bagenda kukwata bamalaaya nga babula kusalako olwo olusolo olwo olwakuwetamu genda okole sajjale ya busolo bw'oba oyagala nga tiimu fango ni kusondera oba alien skin kusondera alien skin ajja zikwata ajja zikuwa naye va mu kwasaamirira media alien skin ogenda n'omulumba media ekiva mu media oba ojja kukiraba ogenda kutulaba kimafi ogenda kutuwulya we tukyuma ennyuma ngenda kumalira wiiki namba nga sikunaaliza mu mano ogenda kumpulira abantu bavuma ya kelbu iti majinona mafikoyes kulu liyom nup kulu liyom nup ushi mushkila nup ushi mushkila alien skin كل يوم alien skin كل يوم نوب كل يوم وش مشكلة انت كله حيوانة وش هذا استغفر الله العظيم alien skin alina okusasulira buli kimu alien skin alina okusasulira buli kimu majinuna ya kelbu ya haiwana ya kaka amazima temujja gawulira kyembasaba kiri kimu Franka sikanya na Nupu siwagirangako Nupu mpagira enali mu bafuti soja mubaleke sibe bakubya alien skin teri amanje bavudde okiraba abantu bazakola ko bulumbaganye bamukubye okiwulidde atolese mara endala nsigenda janu kuleno jimi abawo gwenga gwenzo obudde bwosi bwe nasaba kuddawo nenkubuma kuba abawo ensi ono ekimanyi totegeeranga kati nze nina obudde bwa abawo naye bw'oba abawo kankubulire sometimes oba oyogera wese mko kukitiwa anechara alien skin se yagamba olepinge nnyoko ofu obwongo so tuyambe abantu abeeranga mbizibu kakkanangako n'osigini abawo njagala kubuuzaako obudde bwo tewali abulina bw'oba tomanyi kyabadde oyiganga sirisa abawo mpe ku time abawo Junior kaba aba haine ebizibu ebimumala okubanga bamugoba mu kikalu akulepinga nnyina mumpi alinga otunegetu kati golabanga abawo daladala ina kugala kye kyamakulu ate n'ekisoko busungu muri kumpi kati aba otulina kyamakulu kyosobola kugakwa tolina kyamakulu kyovangamu
so abantu bali mu bizibu omusajja bamulumiza abadde talina kye yakoze yayimbye aba ku stage bamulumiza olwo yasamira bya kisiru bannaye abawo Alien Skin se yagamba olepinga ennyoko bagobe mu kika kakkana togenda tisa abantu mbonze bakusanga lweri bagenda kukubenga tone wegonza nosinika ebinnya ebyavunda nga birimu nemukenenda kalwana nawe yasamira abantu gwabawo abawo toyina kyoli toyina na kyakubiri kya Alien Skin gwe mazigwe so tuyambe nagaravuza abawo naye abawo asirise abawo nziramu mukolegero lwoto lukalinga olwalaza lwemmana abawo bane watutama twakoowa bulijjo bavuma abanyarwanda ngamba olereza naye serabangako munyarwanda musiro ngaba abawo kiki kyoyagaza Alien Skin ekyaddala abannopo bavuddeyo ne beewaako obujulizi nti bebaakubye Alien Skin ne beewaako obujulizi nakati bali mu kukola vidiyo nga beewaako obujulizi nga bagamba Bobi Wine yagenze yiganga n'abeebaza ekye baakoledde Alien Skin vidiyo ziri ku peegi z'abaana ba Nuupu naye abawo oli wano olega akatwe banange luli nakusaasira nengamba kale ye abawo naye kumbe abawo oli kasajja kabi nnyo abaana bavuddeyo abannuupu bennyini ne meeya wa iganga n'avaayo n'akola posita ng'agamba fa abaduumidde Alien Skin bamukube kakati kali wano kafunta obutama iwe kashija wolya kashija kabi munonga tinkale bago bunyarwanda obusiru banange obunyarwanda mutuviire muve mu nsi yaffe bisirani mwe mwabatuvumiza abanyankole mwabatutaddeku embeera embi bunyarwanda mwe mwesibye ku Uganda akasajja ne kalemera ku nsonga n'ogamba oba kati kano gwe abawo ne bakumpaako one gwe nkulinnya amazzi tolaba nti Alien Skin yakusaasira nkulinnya amazzi nkutonya okitegeera abaana bavuddeyo ne beewaako obujulizi nga Alien Skin tanabakwogerako kigambo kyonna bali beewaddeko obujulizi kakati gwe looso gisangawa Alien Skin gwe yakusinkana lwaki teyakukuba ozitowa kilomeka omusajja ebyentalo yabivaamu naye mwesibyeko kale genda omulya amazzi oweweere abawo genda ewa Alien Skin omukombe mu kabina oweweere kubanga ndowooza kyoyagala musajja kati singa yafudde wandisanyuse kale ne bwaba yakunyiza ngero saba Alien wanudde oli kisasulira kale yakisasulidde kakati omwagazaaki era omuliko omujjonkero wabula gwe abawo weetaaga kupama mukamwa weetaaga kulisa binga kakono weetaaga omuntu akukwate takukuba apame bi mukataasa kuwa amazoga gekisirani gwe wakafa olumbe kagwa hamahanda nk'entanda y'amazzi kasajja keesibye ku mwana lukateerwe nkubawe Alien Skin yakukola kikantu gwa kanyarwanda weesibye mu Uganda va mu ggwanga lyaffe ogende Rwanda kisirani gwe Junior wasiibye otya? Ronje. Wasiibye otya dia? Yendi. Webale kutuweereza. Abawo weje mu mute nyina kyenjagala okukubuuza. Sajja wa Katonda. Imubuuza awulira. Abawo Alien Skin n'obwaba nga yakukola bubi. Kibaawo Junior kibaawo omuntu okukola obubi okitegeera naye nga bwaba ali mu bizibu kyetaaga okumusaasirako ekyo kyekimu ekyokubiri abakubye Alien Skin bavuddeyo ne beeyogerako nti bamukubye ne tukyulaba ate ne tukiwulira okitegeera kibadde tekyetaagisa nti oba banoonyereze nti oba ki ate ekyokusatu abawo oli musajja mukulu nze saagala kukuvuma ahabwo kubanya we ninkimanya ng'omuntu abaho ekyokubanza n'otiina ruhanga ndekera aho okushara emanja kuba Bibuli nekigamba ngu otarishara orubanja kuba niwe turi kusharirwa abaho rekera aho kusharira abantu emanja anti hariho ekintu ekiri behind TikTok waba ori omuntu w'omurokore ninkumanya abaho ori omuntu w'omurokore naye reka kusharira abantu emanja kandi ko rabo yemerire nk'omuntu mukuru era Bible negamba ngo omuntu omukuru wena kwaza kugamba agambe biri mwamagezi kiryo mu Befeso koraze kugamba banzo cyumitirize orebo tikindi kuza kugamba dara namazima Alien Skin tinduko muhajira okutera abantu tinduko muhajira okukore fujo tinduko muhajira okukore ibintu bitashikira konko omuntu wena yaba ari mu kizubo ori omuntu mukuru nobasa kumuhabara nk'omuntu mukuru nobasa kukora nk'omuntu mukuru konkato kwemerero kewana omuntu yatunga obuzibu kandi shikwa kubariwe wabutunga baho kwakubariwe owabutunga Juni yahijwa akatunga obuzibu abantu omuntu obutasasira muntu ngu yaza kurwa mu magara gense gikonko kashanga omuntu mukuru nariga yakagamba ngu yabera stand
omuntu omukuru abaho nyowe tindi kubasa kujuma cyo kubanza nintina rahanga naye kora abo omuntu w'omurokore shoma Bible obwiro goro ko mara TikTok no kono zentaro sitama oshome Bible TikTok tina heru kutwara waburo kujumwa hina yikuru kutwara abo kwanyonyizire ninkugoberera urya curumera habiri to yine munywano wawe ngo ujuro to guni mwese bahono munywano wawe juni yakobo yine munywano wawe tinko manyoboro nyankore no ruhura naye boberane mukwano go chovora banene mukwano japa munsi boberane mukwano go no gasobya mu bantu toraga nti yasobeza naye botura naye no gamba juni naye mazima wano chokora si kirungi wakiriterezamu uri mukwano gwange naye kino chokoze si kirungi abaho gwe mukwano nito yinza kunkamba nti gwe buri muntu omusaliro omusango si kirungi kubanga si gwe olina okusalira alien skin omusango okitegera wakiri wandigambye ngo ono omusajja yavuddewo yayogedde bulungi Dunia wange njagala kuriplyinga kono omukyala avuddeko nze Frank manine emikwano nina manyi omuntu anjagala manyi n'omuntu asobola okunkozesanga kondomu manyi n'omuntu eyankozesaako okitegeera Junior olumukwano gwange era nkuwa respect ekyo kimu n'omuntu ankozesa oba omuntu eyankozesaako mumanyi nayankozesa right now mumanyi neyankozesaako mumanyi so katugwe nyabo genda obulirire family yo bulirira mama wo baana bo bozadde oli mukazi mukuru zabaho ndabide wano ku TikTok buli muntu n'olunaku lwe nomulwano mwenyu myambo simanyi alien yakusanga banaye kino nkiddamu kano yagala mu recording alien woli nsanga nkuba obonzite but n'abaffe bajja kukolondoola ng'abantu abalala botulugunyiza bwakolondedde eiganga okiraba mwete mwenyumiriza mukuba abantu abawo bwe mbani n'ekibi kyenkukoze gendo olukusinge kuliraye period temwenyumiza mukuba abantu nze nakozesebwako wasibyote so wegenda obudde family yo owaye abawo mpora abantu bataka kuteeka rwali balyose kozi naye azenga akuba abantu nakubona kati naye kimutuseeko ate temuvuma abawo kati abawo yakoze eki ne bamukuba abawo masitishayina ate nze ndi kusaidia abawo oba mwaza kutonera okumukaja abanyankola abanyarwanda bakakola ki mutwesonyiwe mutuleke abawo kyayogedde kyekyo ate tugenda nakyo temututawaana temutumalako emirembe ffe tuli tiimu abawo era tulina okushayininga mpaka lasiti mpaka kuwulira bubi temuyina kyemutugamba muze nga mukuba abantu ne muvuma abantu ku lwa alien muvumye omukulu n'omuto kati balyose nawe ne bamukuba ate temunjasa melanze zivuddeeko mujje mpola balyose ne babamukuba ate temunaba bakatandika naba NRM babajjira tujja abakuba buli omu k'omu mulaba kitandikidde ku mukulu ate tujja mpora mpaka asembayo mujja tuwulira muganda wange Tamale nkulamusizaako ssebo nze sirina buzibu webale kundeeta ku live yo ndi tiimu abawo nze big up my sister wama abawo ng'olina amagye agakulwanirira magye gange gago mu comment section togalaba nze nina abantu bange Junior twagambye 10 kikaawo omu alien bw'anaakusanga ogenda kukola otya bansinkana akole kyasobola but return ejja kudda nayo ate batokyalize kola return ziri kudda yakole kyasobola but return ejja kudda gyali gwe weebuuze lwaki bamugoberera mukuba return zikomawo teri kintu kitabeera na gundi kyosiga kyokungula bwosiga lumonde okungula lumonde bwosiga okuba abantu nga wenyumiriza mukuba abantu ebirali nabo bakuba ekirungi bakubye ne bakuba yete bakubye ku baana be gwe bade bagala so ye bwana bansinkanye ankube oba nzite but nange nina family nina emikwano ekyo nkikubuulira sijja kwefiira